Oli ku BOCAT TV. Lero, encha neruli. BOCAT TV. Okay, butadevu, oli ku BOCAT TV. Nkwaniriza nnyo mpozi gwe yakatwe yungako. Wale kubira mpozi ngate otugoberera. Wale kubira mpozi ngate otufollowinga. Embere kutambuziza etya someone. babuzako, lana sofio gambo tia. Nasomera bungereza okay anyway ono someone agami nti yako ayatadeo komente kufugundi ya feri ndagalo kuuza kubali geya hawa ogambo utia na mpina shamina ogambo utia mpozi happy lady nembu zate mpozi kumwana muwala esta nachimera sale alusi no ogambo utia nembu zate mpozi linda agata ogambo utia ate mpozi na mwena mwena jemusubira andere ya baguma ogambo utia nembuza kuwa mwana mwenzi ate mpozi amanyiduanga anaye emera sara shio ogambo utia ate mpozi na bala mwena tupabuza kwa nako lwalero tugenda kuwela mpozi nga tuogera mawulile ganaku electoral commission yavuddeyo negamba nti disi kuminemu ezibade zisigaddeyo abantu wano jibata nanonya kalulu bazigaddewo teligenda kukolerayo kalulu kunonya kalulu mwemuli Masaka mwemuli Wakiso mwemuli Mbarara mwemuli nendala zisa chajukira na yenye nguze zo Masaka Wakiso Mbarara ebitundu ebimu wawe gendereza ndoza President Museveni ne Bobi Wine abamba bali tebanazitukamu ateera nga Bobi Wine olira abadde atandise okutabaala mu Buganda kati nno mwana tu onako olwajjo nga Bobi Wine alina kubeera Masaka ate bano bwe bafulumiza ekiwandiiko kati nga bumanyi nti Bobi Wine talina kibuga kyatatuukamu abantu ne batakuŋŋaana era ne kaakati bakuŋŋaanye amasasi ne gavuga kilizo bagana esasi lino lyabadde lina kuba Bobi Wine wabula ne liwaba ne likuba Ashraf ono ye munnamawulire wa Kyagulanyi ate aina chano ja running aji bayita ghetto media aba following ghetto media mubadde mujiraba omwana mulenzo yabera ku kamera baina kamera zezenja ono ne walwo gwanu walwo tuka tyo lyabadde ku wanu omuntegedde bwato yakubiddwa esasi era alirubaga ne yalongoseddwa naye nga ndowooza abadde batangira Kyagulanyi kugenda mu disitulikiti ezaamugaaniddwa bavuga omwana mulenzi basooka bamutwala mu ddwaliro e Masaka afunawo ku bujjanjabya obusooka bamuvuga bamugyayo bamuleeta e Rubaga surprisingly kino nakirabyeko ng'emmotoka za UPDF zitangira ambulance okuvuga etwala omulwadde waliwo kirabyewa ambulance erina freeway ne bwevuga one way ambulance ku mulembe gwa mini we bayisize etteeka eryo ambulance emmotoka ya sente emmotoka ya president ne motoka ezitwala abakungu eza police zirina freeway tebuuzibwa lwaki evuga edde eno for the first time tuwachirabye ko nga motoka ya maji yenyini yemenye ya biragiro nga baziizo omwana okutwalibwa Rubaga era yatusiddwa Rubaga eddwaliro nane lisalibwako amaji abaffe mwabadde mwagala mwana yafe mumulie kiki ndi munyika volwalero kubanga walwe bikolwa nga sibya buntu mwagala twogere bulungi nate ebikolwa byamwe bibi tulina byogera konga bibi nisigenda kubikirira emmotoka ya maji egana eti ambulance okutambula imagine ngejiziza ndag omwana atusibwa mu ddwaliro amaje ne gayika Bodyguard wa Bobi Wine natomerwa emmotoka ya UPDF omwogezi wa maje avudeo na agamba omwana yavude ku motoka nagwa ne bamulinya
Obo mfuna omuchara bie kwaso yagambye Frank yavudde ku motoka nagwa chicha muvidde ko kufa nebifananye byo bitambula ngomwane motoka imukona ababadde obakirabye gwenyabo tewabadde yo ku source gwabadde mu office yo akira wabadde na family yo nga muri ngoko za mwe wabadde na family yo ezinga kunsesa omulimu twali muri mu mubinga gwogezi wa police na majje ever inakuwa wrong information only in Uganda ewala tomalaga byogera yogera ebyo sisubya ndi omwogezi wa majje mu America asobola okuvana na yogera ekirala ngoredi ensera bye kirala tugumya honorable Kyagulanyi timu ye gyabaddano nya na yakalu family ya Frank family ya Isaac Isaac asiye yake yakubidwa ali mivule oyakolera NTV lutaya wa NBS abonawo bakubidwa rubber bullets abantu bagamba ndi rubber bullets yote ruma na ye ruma abasajja bali kubitanda abasajja bali kubitanda suka tisimenji che tuliko tuli mukaruru tuli muchi enondowoza yange mbade si wangu kundowoza yange kuchano wano enondowoza yange Electoral Commission ni epulinge out okulonda Mwami Museveni afuge paka lwalifa Parliamenti na mwe musirisete musobola kuvayo kuogera kubigenda mu maso muyiseteeka muwe mandate Mwami Museveni afuge paka lwalifa bwafa bwati constitution to amending kubasimanyi lwaki parliament esobola na kutula ku nsonga nga zino tesobola kuvayo kuogera kintu kyonna tesobola kutula kola ki Obo mfuna. Kwa gambe bintabite giri kika. Nangi. Kubanga, bubota dewa kulonda abantu bale. Kewe etaye. Uchulida. Kubanga laba, kubia mwami besi je, ele bintubiari webi. Kia abantu bafa. People died. Abantu bafa. Basarumanya ni banarumanya. Bafa kubobi wa iniera webiri obo mfuna bulungi nyo kati omuntu akolechi omuntu adewa an exercising atia rights ze ero no mukaka soti anti akaluka abadde fair omanyize ne unya abantu abalira mwa M7 Bobi waini muleka akole byakola Agene murale yakolatia bwakaluluko kateketeke ngabo kagalo kabba. Jina yachiri nzo kunsibya ne banono lokubanga amenti akaluba kabbi. Abantu baje na kwechanga. Baje gambo bachabuliddewa. Ne kati goredo musajja omulwanyisiza buli bwolwanyisa Bobi Wine eno muongera manyi. Omuongera manyi. Lulina laba abamaje abapolisi ngabalwanaga nabo kana bokabe kuwa bakuma katumba. Imagine Is that professionalism? Mwami Museveni avudde yunga claiming anti a professionalizing the amaje. Obo chisegira. A professionalizing the amaje. Na yesira bao. Kumanga po gama nito professionalizing the amaje. Ngorede goga soboro kweru anisa negeye kubebi. Kukumanga katumba simula wa mumu lamua. Na nebu za majege gakulashinga gati ya na maje amalala. Gakulashinga gati ya na maje amalala. So kati yeye mbera matutambulida ona kungalu nolwale mnange gwatula ku BOCAT TV. Embera yeye jetulimu baga mama oje gali professional na ite gali professional at all. Ama je abantu boba la bente gira ya abwe. Nche je liyako liwanga ya Uganda lina kuma bantu. Ate liye libata. Polisi ya ilo kuma bantu. Ate liye libata. Kati ya omuntu adukilewa. Ebi enguzi lwa adetu imanyi denti. Munange polisi ya yogenda yo enguzi munange. Elibwa. Echo changu yote chita. Na yaga dekitu secho kupira ngo tunulizo omudumu abantu. Abama uli wakubwa masasi.
Kati no, chenjagala tuchusemu wa maulile. Kumana tege denti. Walue bintolusi bitutalaba. Ngatuli niya. Abantu bafebe tuwele kilo kukula kama ulire. Ensobi ya kole dua. Esasika niliyeli yako ze ensobi. Nili wabane likubwa omulala. Neoboli ya uliani bade likubwa Bobi wa ininga kuya bade ligende lido. Kupeda nga likubwa. Nili kuata mwashirafu. Nsaba bana mwa avela kurali izi. Avela kubitunde vya nja ulo. Katimulekedao kubede nyo kumpi niba kandidenti sabu. Kumango laba polisi katibangiga simba ganye. Vela nga wali kufront line. Ndichagulanyi mulabe wa polisi wa mulabe wa maji kati naye bobera kusaidia chagulanyi yonga jokavalingira maulire bakutwaliramu ndoza munonye nyoto ground gorutuka boti kasola anga bitanso chanka nane moto kajiveko dawola bila wono kubira bulungi ki shorts zo osoloku belanga otasa obulamu bali betire muntu wabwe mine bintu byogerwa naye abantu banyivu nilu akubanti abantu bako ebyentala abantu singa gade mawanga balabani bade ba Rwanda ne babiko batebachiagala na bimanya simaina lwachi mwe mutandika ne ntalo bwekibanga bwekito bwekiraba mukiraba anti kye kitufu kyagula nyakola nsobyo campaigninga oba ina misango bakola atya kyagula nyimwangu nyo akwate magere mu manyiyo wote liwabira suse mu manyiyo kwenyo pimanyo mu mukwate kyagula nyimu muteke kukalaba Muteki karaba manyinti ugo mwamugu onye. Gwate tugambichi. Omusaja temwagala tamreja ina kutambula. Mwamukiriza kube kampeni ya tetazikola. Bulijala gaba mkwata. Katie moto kaya kakubi wa masasa ube minundi emeka. Kati huyo Franka ya fude. Ku Christmas chagula nyalia eche gulo. Neche misana ne familia ye ya bababi ne iye okugatta ko ne ya ne mwana mulenzi Franka kumbe Franka yali alia echegulo kye kisemba ye yali asibula bababi wali ne familia yinga babadakola obwafuna bulungi yali abasibula ebintu bibaawo abasiraamu tugamba omusira afe tubera lena ku 40 Omuntu amale naku 40 anga ya fadda nenga tachimanyi nenge embera jatambuliramu ebera ya kufa Franka alide cheggulo neche misana ku Christmas ngabali ne chagulanyi Omuntegedde sokati ye embera eriwo Franka yatugenzeko familia ya Franka tubagumya mugume bachali ba Franka mugume timu ya NUP mugume Nga tuteraba ashirafu ba Danieli ne mivule tubateke nabo musala tebali bulungi naye polisi na maje mulekerawo okuba abamawulire amasasi abamawulire sibayekera bakavalinga ferede tugenda kolera UBC you people UBC watu memirimu nitusalawo tugenda kolera private companies UBC tebagala tusasula nitusalawo tugenda kolera private companies Abali mu UBC abaka abazeeze ibaganye nabo kuvayo teba designinga teba umula teba kola batia kati fetu kolewa Mulekera okuba bamauli ya masasi Uja muvayo buvina statements Mukola statements era statement era statement tuvumira sekumira nafuka sefumira Balazale teba kya bavumirira ene sija kuila mbozi nga tensu kwa waneno tova kubokat tv nze sula senyonga oli kubokat tv lero enchia naruli bokat tv